Papa, vai. Vai. Katulwe songe yo sina chita punja kata NRM bulamu wangati wikidi yo mbonya mbonya ze kimala mbonya mbonya kimala mfude masikini mbade saba tude mtu kwa lagani ila mbade saba wadi warumbo mchala mmuleke mweso nyewe it is the final channel be in the know onako uruwale lutisose na maulire ganaku mwana mlenzi Eddie Kenzo akute flaga ya Uganda mu music be it you winner na kuruwa lero akede nafu na obuzivu. Moto kajawa data ambuliramu. Double cabin hard body. Bwete yonewe ranga. Yefude. Mikaba dekabe nji. Moto kane yefura. Taina vinji vyata deyo. Okuja koteka ku Facebook tino. Tuafunya akabe nji kumachaga lero. Na ye katonda wa amanyi. Fina tulivaramu burunji. Agondo maulile marunji. Maulile gasanyu. Okusima tuka akabe nji. Tujja kuba tunoonya kwa Eddie Kenzo oba manager we atubuulire ki ekibaddewo kibadde kitya era embeera eri etya kati Eddie Kenzo sala zokka emmotoka ejja kuddawo ekisinga obukulu bwe bulamu obulamu bwe bukola emmotoka obulamu bwe bukola buli kimu Katonda ebali abayagano ngakutusibwako Dreamline Pictures 256 iranga mukweyongerayo omukulu eyali manager wa WhatsApp group ya Shasha Brighton jukira Shasha Brighton ebintu byamutabukira ngaba mu group ye bamuli bubi bagamba tabafuddeko bakola WhatsApp group e promoting ebintu bye music we naye tabafuddeko we batyo manager oba yali in charge of the WhatsApp group natandika okumwogerera ebisongovu naye kye yategedde nti Shasha Brighton tavumwa oluvannyuma lw'okubeera ng'ebigambo ebyo byamutuusa paka mukomera abawala abalungi ssebo nzo genda ku polisi nagana mukazi kyono omulungi azze akaba bannayo mwana anvumye bwatyo manager yagwera mukomera naye yavuddeyo ne yeetonda bamusonyiye ndowooza kati ali abutaala kankuwa akatambi kano nga manager akunnyonnyola ku mbeera ki eyo eyabaddewo Derek ngabasinga bamanyi nga manager Derek tusa okutonda kwange Shasha Brighton ne bulani nga Shasha Brighton neyo abawagizi ba Shasha Brighton nange omuwagizi kwa Shasha Brighton tusa okwetonda kwange eriyimu abakoseddwa olwa statements enakoze Eda, I've withdrew the statements. This Shasha Brighton, we have been in talks, Eda, and Sonny. Nange ne musonyiwe ekiruke namubadde nakyo. Era tuli willing okuddamu okukolagana, tushinge music waffe maaso, tukolagane bulungi, kubanga tuzzeewo okukwatagana. Nasasha simulinaako buzibu, era naye kalinaako buzibu. Era nammwe emikwano gyange, abadde batakinga Shasha, badde njagala mukikomye. Yes, Shasha. Chacha tumaze okwogera era nga mutandinaako obuzibu so namwe njagala namwe nga ye kyakoze naffe tumwere nga tuminaako obuzibu manyi basojja abali eyo mikwano gyange abadde ku Facebook nga munwanirako entalo abo bona abadde concerned ku arrest yange mwene ne muvaayo ne mulizinga voices yes I salute you mwenna naye badde mbasaba ekintu kino tukireke tuddemu moving on kubanga in life
tubane no tubane okusogana ian there era na boruganda mbabya nokusogana era badamu bakwatagana so badesa ba tudemu tukolagane era badesa ba badi balumbo mchala mmuleke mwesonywe ndoza tudemu tukolagane tupushinge music mudemu musubscribing ku YouTube ya Sasha Brighton mlikinge page ye. Yeah, mukole following wale wabade wabade bakoze unfollowing banange bade basamude mu following Sasha Brighton nne ku YouTube ye era nange nganze manager Derek nina kudamu kulaga ni Sasha to pushing music twali buzibu kati sawa zineno ya tukolaga na bulungi ni Sasha tamaze okogera mukwe yongera yo maulira malala rakataka rakataka bumanyi muvuzi wa motoka za mpaka obayali muvuzi akyavuga musajjo yo rakataka. Waluwa katambi ya katambula kushosho media. Simanyo wa tekamulete lebuzivu. Mujukira obuzivu ya guamu. Kuvye nyanja. Abantu we masake yu waliyo familia ya temurua. Simanyo obawa muyunga yunga. Yo kusinzira kunjogira ya gamba wa muyunga yunga. Neyenga yafuna obuzivu hao. Ilana agenda kwa mukomera. Ilani kakata achari mukoti. Avudeyo neyo kukola government ye ni RM. Na agamba yeke njini ya jiteka mkone senteze tenachi ya liemu kolede okujako kumosiba. Eka nkweru akataka abye yogerere. Amanya kato akataka kukonsiani. Dokumenti ya NLA mwene, mbuna na jembo nyabonye zamu. Sicha inaguwa kasi na yoyo. Sibuli nao, ya antuluku nye masaka, nila kemisa moje sikoze. Nibani kubamu biznesi, katazi nolopa tia simwe ya ujikola. Amaje yeka mwere kila. Nibata komako, nibata driver yali avuge motoka yangemu, nibamuta, familia yika bana mukaga, roka nibatwala, up to now yabale mokola sio kuza, familia yeye kwa ki ebona bona. Kati olwe songa yo sechi tapunja kata enale mbula mu bwangu. Kidiwo, ebonya bonye ze kimala, ngonya bonye kimala, efude masikini, ngonya yali ena akange, ayaka kalisabiza kutabizi za bantu. Zebola manze enale mna yali chikodo campaign, ngaze tu wasepe zange. Nengi yamba kwa yote neche denge ambe mbambu wale neche katatechi numa kwa hulanda ya teni tukukunya mkona bata kumu sangu mkoti nibanga na kukisa bili kuminetano bili kuminetano nalimu kumela kule mwachi manji mwezo kukuna neba kukuchaji nga na kukisa bili kuminetano aputu nao ni mkoti impoza ane nalimu kumela sari huo mwana kuzantia system mfu yeongo se ze NRM yantami ndohoza mumuli do mkuru akataka wanawe nkugambi ranti wobo wagira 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 no mubiri go no mutima go gonna naye atete weyiwa onyo njujukiranga mbagamba mu campaign to yiwa onyo mubiri guyinzo kule mo kujjawo mujukire mbere eyo eyo kuyiwa wo mubiri yo gamba wo yiwa onyo mubiri gusobola kule mo kujjawo ebintu ebisinga katonda ya bikola ebintu ebisinga katonda ya ali in charge embera chenayiga embero jiwabudde. Once you give time to everything, buli kintu kijja kuterera kuba obudde. It is the most valuable thing in those choices of na munsi. Kuba obudde. Kuba obudde, sobola obona ebizibu. Kuba obudde, ebizibu bigwawo. Kuba obudde, emikisa gijja. So, mwena mwena abawagira, tera okulaba wano, ono navuma, ono nakola ati, ono nakola ati. Ebintu ebimu, iwawo omubiri naye iwawo nnyo gulemezaawo. Ayo tuteka munyo. Olusi wachisusa, obera disappointed kati nga olaba rakataka. Abamanyi rakataka. Yali achisusa muko, kati bwosusa embera. Waliwo abantu abasusa ekintu n'ogamba, ono Firudi Masho, general, ani. Abamu ne beewane zitayita ezo. Tetwagala kulaba butambi nga mutandise okwejjusa. Kubana kwo kuyinza okubaayo. Kuda final channel kuochari, nyongelo kujukiza nda mawega na kutusi wako Dreamline Pictures 256. Bakafuru bokuwe vifana nyi wanomugwanga. Mukoro gunaba kukuba, birthday, photoshoot kwa njula, kuchara. Gwe customer nyanti no omukoro guwetaga vifana nyi. Eweda Dreamline Pictures 256, bakafuru mwecho. Then mbiye nsoma, ke Garden Grove College Udo, guwa secondary, S1, S5. Somerero lidowoze konga bata debye nsoma kasitaba na agamba mugendo okusoma tandika okulaba ngo tukirire somerero esawe eno kulike namba ze simu ezo sobolozi kubano manye bisingawo naye nga officially government navayo kutandika kukiriza abantu kwenrolling abantu nayo sobolo kwebuza
bajita Kew Garden Grove College Buddo yesomere lyo toza sija sukawa na unako olwalero oba musawa zino unless nga waliwo ekinaaba kibaddewo ebyalumbuye tukyabinoonya tukyabyagala obitegeera buli omu ayogera bibye kati ekintu kitabuse kati ekintu kitabuse ekyalumbuye njakubamba wako update yawo maaso. This is the final channel being the no, I'm out.